Abaami abatusiigira ekifaananyi ekiri perfect naawe n'ojja n'ogamba yes nfunye n'ogenda ng'oyanjula buli wamu omwanjula buli wamu nze mmaze mmaze waliwo kasitole banange obakanyumyeka bwe kali n'oyanjula ne bannoobo ne bakusiimirako nti munegundi yamalayo nalo nga geze nayogera ku celebrity life ne nzijukira omuyimbi omu eya actually story eri nti yasiguukulula ne sisita we mu maka ewa Don ye n'ayingirawo okukakana nga bakubye oli emiggo okukakana nga ne ssente ze yalubirira zalowooza nti Don ze yalina nga teziri nayo kugamba nga ate omaze usually ebintu ebyo obeera omaze omusaasaanya wonna ensi yonna ekulabye nti weesibyeko olukomera naye ng'otomereddeyo olaba Betina tuwumudde wali mbagamba Betina Namukasa mukyala oyo mukyala nnyo wa sapule naye alina obuyimba bw'ayimba ne ngamba ye omwana omutono atannabonaabona nansi abijewo atannalwananza ntalo kati akayimba ko yayimba simanya abasajja bayaye tubakuba ekibooko tubaswanyule lyalimbooli binakuwaza nti okulimba tekugenda kukoma nga Barbara ne Annie era bwe bagambye naye tukoze tutya okwawula obulimba buno kubanga ekinnuma nti abantu bano abajjo tulimba alayinga strategy okulimba kwabwe kuyawukana kwa mitendera okusinziira kwani gwe balimba omanyi nti omusajja akubira pulaani y'okulimba ya myaka ebiri ng'akimanyi nti kati gwe ebintu by'obirwisaayo naye n'agamba bw'aba abirwisizaayo ennyo mu mwaka gumu kitundu ajja kuba abimaze obisumulula kati nakubira pulaniogamba nze omusajja nina omustadi ng'emyezi mukaaga weewana n'okwewaana olaba omwezi gumu bulijjo tugenda out tutalina kyakola kumbe omuyaya yakulukira kati odda awo n'ogamba oba tugenda bawula tutya Barbara alina kyabadde ayogera n'agamba nti twongere okutunuulira ebintu ebyenjawulo obulamu bwabwe bwe basiiga tubugyemu of course tufube kufuba nakusaba mwoyo w'amagezi kubanga omuntu omuyaaye nga yakulukidde pulaani yesimaatinga ate n'agigenderako n'agigenderako era n'aginyweza lwoba ogenda omukwata off guard lwakiri alemererwa okulaba n'alwalawo omusujja neyebuzaabuza kyobola batugamba nti omusajja namufuna mulungi bwe namufumbira nenzaala olufuna olubuto okuzaala omwana asooka omusajja yakyukira ku lubuto actually aba si yeye wali abaalina koyini bbiri balina sayidi bbiri wana eba pretense kakati the real person yoli kati mukizudde bakyala bannange nti abaana baffe tubasabire nnyo kubanga kizibu teri akwananga mubi akwana mulungi oba oyagala oba toyagala era akwana okuba ku ebyo ebibye akwana ali redi mu sharing akwana ali redi okutakunyiza kati omutuufu oyina mulaba ng'omaze kutuula ng'ozadde n'olyoka otegeera nti nafumbirwa bwa najja wano ne mbagamba sometime back nti batugamba lindako omustudinge naye ekyamazima tosobola kutegeera muntu kubanga omuntu akyuka n'embeera omusajja bw'abeera nga mugaga si bw'abeera nga mwavu omusajja bw'abeera nga anyiize si bw'abeera nga asanyuse ngenda kusaba audience mulekerawo okusalira abakyala emisango tulabye nnyo abakyala banene oluusi amaze okwanjula of course kati mulembe gwa mutimbagano yatimba omwami bayimbye obuyimba ku tiktok obulamu bwange bukubikugwe biki bakoze buli kimu then ne bamala ne beeta babambi bunyabo mu busaasire kyolabako gwolwo olunaku olowooza kyekyo
Babu ragambi chokuchusa amanya amanya tugachusiza. Tugetumye, tugewadde. Ate okuliyejjako. Okuliyejjako nga lutalo. Ate nabamu tutuse no getuma. Nga newaffe tebajjanga yo. Naye olw'okuba omwami oyo yakwanye. Ate oyagala nawe omunywezi. Oyagala omunywezi. Olage n'abalala n'abalala. Nze Ssanyu Robinah sekiziyivu. N'olyesibako. N'olyesibako. Naye ng'omuyaayi akulimba. Kati ate bambi oluusi bwe tufunirayo obuzibu. Abantu batandika okunenya. Yali tabiraba. Naye yatomerayo omusajja ayagalika. Bannaye mu ayagalika mu mumanyi. Agalika n'ate ayagalika. Naye nze ndowooza bottom line. Okulimba si kwakatandika. Kwaliwo. Era kujja kubaawo. Naye nze ndowooza nti omuwala, abakyala, omukyala naye bakulimba. Bw'otomera omanya. Ng'oli mukulumuko. Naye kati abaana bano abato abatandika ensonga z'omukwano ez'okuganza. Ndowooza babuvunaanyizibwako. Ekiseera kituuse okubeera open. Omwana omugambe nti naye onoonya ki? Ani abeera open? Abazadde babuvunaanyizibwako senga, maama, neiba likoze bitya. Ng'anoonya ku mwana w'omugambe. Omuwala. Tulinnyo ku bawala abalenzi simanyi. Omanye nti naye omuntu bw'oba oyagala ku bufumbo oba mukwano. Guidance zandibadde zitya. Omuntu gw'ogenda okutwala alina kubeeramu biki na biki na biki. Nti bw'otunira celebrity ono akulaga kino ayinza okuba nti oba celebrity obwo si bwe bujja kugenda wa? Mu maka. Kakati bw'oba olina byoyogeddeko oluusi kiyinza okuyamba. Ekyokubiri ne bwata ba celebrity balabe positioninga nti twala ku budde maybe. Olaba ono akugamba nti ali ABCD. Ddala ali ABCD. Kakati ekyo kizibu nnyo okukitegeera. Nga mwayogedde olwaleero. Enkya ne mugenda. Enkya n'okusande. Ku Monday nga wakyusiza erinnya ku status ku gundi ku Facebook. N'osaako erirye. Ku Lwokubiri nga muli Butoola. Tujja kubitegeera. Kitegeeza ki nti maybe tuwe ku kadde. Kituufu abasajja balimba. Naye nze mmanyi Robinah, bw'oweewaayo ku kadde n'otta ku bigere, waliwo by'ojja okutegeera. For instance, bino byakugamba nti simanyi natisse konteyina yange, simanyi etuuse gindi, simanyi situtuke babiri. Naye bwe mwogera okumala omwezi mulamba, konteyina ojja kumanya naye yatikkibwa teyatikkibwa. Bwagamba nti simanyi akola proposal, simanyi agenda kufuna obukadde bitaano, simanyi okuva ewaabwe. Buli lw'owaayo ku kadde, exactly, project ya makomera. Buli lw'owaayo ku kadde, omuntu ono ogenda omutegeera. Amasuuti gaakuba nkulayirira Robinah. Bwe munaagenda emyezi mukaaga. Ojja kulaba ugumu, ojja kulaba nga yambadde essaati eyubisa wano ekitogi. Omanye nti naye omuntu ono aŋŋamba mu bukadde 25 bw'afuna bw'aba ng'akyasobola okubabirira essaati wano ekitogi bukopi oba biri byaŋŋamba si bituufu. Waliwo omuntu eyaŋŋamba by the way yafuna omwami bino ebyadeetinze bulungi nnyo musajja ali presentable. Bulungi tomuyisaamu maaso, ayambala bulungi, emmotoka agivuga, akola biki. Baamitinga bifo eby'ebbeeyi. Naye baamitinga gumu ebiri esatu ena. Amusanga mu bbaala, bagenda mu hoteeri. Amusanga mu bbaala, bagenda mu hoteeri. Ate wavunaanyizibwa. Naye ng'alina ensonga zaawo, omanya awakaawo, osobola kutwalayo awakaawo, mbeera n'abantu bangi, yonna tetulina bakwetereza bulungi. Naye obudde bwagenderera era ono yamanya nti naye omuntu ono aliko eki. And indeed, teyali mufumbo naye ng'ekifaananyi kya painting nga bw'ati sikyali. Naye jjukira, olina kwajjukira, akututte mu woteeri era amaze okubegako. Kati nze teri kinnuma. Anti ati ono ekyakola obubi era nawe ne mugamba nti naye ekyakukkiriza ogende ekyo kyali ki. Byonna mwandibireese meanwhile nga bwe weetereeza otwala ewuwo mu bantu bo ogambe nti omuntu y'olaba. Bituufu naye maybe bikola nnyo ku bantu ng'otandise okukulaakulako mu myaka. Naye tulina ttagali w'abaana baffe bano abato ate ng'abazadde ensobi gye tukola oluusi bwe kubabuulirira mu ebyo ebintu kino. Nze nnina by the way kati kye ndi mu kweteekateeka kye ndigamba omwana wange
z'omwana wange sigenda mukweka tubabuulire byetuyiseemu ebituufu abazajja twekuniza nnyo bwenolaganga gwe atakiyitamu otandika nonna abawera batomera kati olaba omwana wa gundi yatomera owaaaa bwemanzikiriza nti ndinaye mu bufumbo olina kulaga birungi ku taata oyo naye oluusi before kusinkana baami baffe era oluusi waalaukone byosoyitamunaye abaana bafemanyi babeera batudde nga webabeera baneeteregerera bebanyumya akaniyo mneesaamu ggwe watomezanga nakulaba imagine mwena muli waka n'abaana watomezanga wakolanga bwoti ne bwoti ne bwoti of course gweomwana n'omwana kimuyamba naye nze ntunulamu mubina ebintu kyekiringa ebyabaana baffe abafunye embuto nga tebanneetuuka abazadde tubuuzaku kubuuza kimu ozizza omukono emabega nanno kati chances zofuna embuto ziri hayi munyonyole be open omwana mutuuza omugambe bw'okola NAP ne C ng'ovudde ne ku lubuto nowaliyo siriimu ate ono omusajja oluusi nno be bafumbo kubanga buno obuto tebuli masimba bw'oba mulenzi bajja kusiba tula n'omwana naye tukola bwozi kaakati nanno nno gwe weekume gwe nno baŋŋambye otambula n'abaana ba gundi kati ne munokwegumaki kale kati omulemu tutunuulidde abaami abasiiga ekifaananyi kyemutali ne mututomeza kati omulemu. Thank you.